Wakati mu nteekateeka y'okuggya abantu mu bwavu obwakabaka bwa Buganda, buzze bugunjawo enteekateeka ez'enjawulo zino zaakuyambako abantu okweggya mu bwavu. Mu nteekateeka eno, ebibiina ebyegattira mu kitongole ky'ebyobulimi kyagunjizzaawo enteekateeka n'enkolagana ey'okulaba nga kiggya abantu mu bwavu. Bano bakiise embuga okulaba nga batongoza ekibiina ekibagatta ekya Buganda Cooperative Development Agency. Okulangirira nti Buganda Cooperative Development Agency Bukoda njitongoza. Kumukolo guno mugenyo mkuru abadde Katikkiro wa Buganda cha hospita Maiga ngerona akubiriza abantu basabasajja okujjumbira enteekateeka zino nadala ya Mwanyi Terimba. Busobozi bwo ekiri mu busobozi bwo okiyinza n'okinyweza ebirala bikusanga eyo toyinza kukola bikuli wala ng'ebikuli okumpi tonna busobola kubikola. Twalowooza nti abantu okulima emmwanyi olwokuba baakikola dda kijja kubanguyira balwanyisa obwavu. Kawefubo oyo gwetwakabeera ko emyaka omusanvu alimu omutendera gw'okuganjisa okuddamu okulima emmwanyi. Owo mu mbuga ategeezezza nti obwegasi kintu kikulu nnyo kuba bwatandikira mu Buganda era bwayamba nnyo abantu ba Buganda okuyitimuka. Katikkiro ategeezezza nti mu kaweefube ono gwe batandika owa Mwanyi Terimba baakikola olw'okuggya abantu mu bwavu okulambula ey'abantu gye basimba emmwanyi okuyamba abantu ku nnima entuufu ey'emmwanyi ko n'endala nnyingi. Twawendokwa ne n'abo abeesimbira emmwanyi ku lwabo tulabe bwe tukola bwe bakola ne tutendeka n'abalimisa. Kati mbwa kabaka tuina abalimisanga ndoza basoba 15 rukaga okuyamba abantu mu nnima entuufu kyenasookeddeko ekyemiwendo ate eby'omutindo gw'emmwanyi tibitandikira wano mu kunoga oba mu kuzitunda bitandikira eno gy'ozisimbira bw'ozisimba mu nkola ey'omutindo n'oziriisa ebigimusa ebituufu n'ozikola n'ozisalira n'oziweta n'ozirabirira ne zitalwala omutindo kugenda gulinnya. Wano w'omu mbuga wasabidde abalondeddwa ku lukiiko luno okukola ennyo n'amaanyi kuba basuubiramu bingi. Ono era akubiriza abakyala n'abavubuka okwenyigira mu nteekateeka eno. Ensonga z'obwegassi awo nno tubalinamu essuubi ddene nga bwe mbagambye bangi kummwe mbamanyi nene besimanyi mu buntu babadde babambuulira buli omwali wano babumbuliddeko ebintu bingi ati nno gwe mutawana gwe mulina. Omanyi kasita oyogerwako bw'oli omukugu bw'olina obusobozi bw'oli omukozi bw'olina okwagala nga ekizibu kikutuukiridde. Ate ye ssentebe eyalondeddwa okulembera ekibiina kino Joseph William Kitandwe yeebazizza obwakabaka okumusaamu obwesigwa okulembera abantu ba Ssaabasajja era n'asuubiza okukozesa obukugu bwe balina n'amaanyi okulaba ng'obwegassi butambula bulungi. Okwebaza kwange awamu ne bannange bonna eri Ssaabasajja kabaka wa Buganda olw'okutulonda ku lukiiko olukulembeze olw'ekitongole ekikulaakulanya obwegassi mu Buganda, Buganda Cooperative Development Agency. Bwe tulina n'amaanyi gonna ageetaagisa okulaba ng'omulimu guno gutambula bulungi nga n'ebigendererwa byagwo byonna bituukirira. Florence Nabale, Delta TV, Amasukkulumu.